Akuyambe, bintu byaweddewo. Nasigadde bwenti nga bwendi, kuba eno leesu nayo nali ngirese eri waggulu ku ddwaliro. Nasigadde bwenti nga bwendi, sirina ntandikwa yonna, sirina kyentandikirako. Alina obuyambi yenna, nsaba buyambi. Neegayiridde, alina obuyambi yenna munyambe, sirina ntandikwa yonna. Naye nga nawulirako bulangiti ennene, era wali eri wabaddewo ensawo yange ennene n'obusawo obulala obutono. Buno nteekamu engato, engoye nzigumye ne mu nsawo nabaddemu documents zange zonna okuva mu primary paka certificate gyendiko, original zonna. Simanyi oba byayidde oba bibyo byebagamba byali nabyo, nange sikakasa. Ebipalisi ebiri, ensawo nali nagiteeka wali eri mu nsonda eri. Madamu, ebiwandiiko bye tebyajjiriddemu? Ebiwandiiko bangambye bamukutte nabyo, naye sinnakakasa kuba sinnababirabako. Kati simanyi oba byayidde oba tebyayidde. Addeko ensi zino ennene nga ebeeramu engoye zange nga mwenzipaakinga, era ndi wano nga wenteeka engoye zemaze okwambala, biki maziko nekirala abaddemu n'emitwalo 200,000 ejjo. Zaabadde ssaawa ng'emu n'ekitundu, ex wange n'ajja. Twali twakyankalanamu dda emabega emyezi 4, naye nga ajja nnondoola wa gye nadda. Kati we yazze n'abeera awo, naye nga ebigambo by'akozesa nga bintiisa, nga ŋŋamba kunze oba ye oba ffembi kuliko agenda ofiirwa ki obulamu. Ne mugamba, mazima nze sisobola kukola ki kuddira nakita, nakola ki nakita. Kati mu kutya ennyo ne ŋŋenda ewa neighbour ne muyitiramu okwo, naye ne neighbour teyannyamba. Bwe namuyitiddemu eggulo, kale talina reaction yonna gye yakoze. Nembeera awo nga ntidde, nembeera awo, nensala nenzira eri ewa mukwano gwange, nembeera kanagenza. Saawa ziri mu 4:15, neŋŋamba nkole ntya? Oteeka okubuulira embeera. Nga nkole ki? Neebake, kuba ye yaŋŋambye kale oba kyosazeewo nti ontadde, kantambule nkole ki nzireyo. Nze nabadde mmanyi akoze eki, atambudde n'addayo, kuba tabeera wala, abeera ŋŋambe. Kati nabadde nkyebase, waliwo omulwadde yankubidde ng'olubuto lumuluma. Namugamba nedda, sigenda sobola kola ki kujja ntya musawo, olwo zigenda mu 5. Nagamba musawo nfa, kwekugenda nempita omukyala waawano namperekerako ne tugenda. Omukyala nemulaba nemukolako, naye nabadde nkyali eyo, oyo omuvubuka eyayokyeza ennyumba nankubira essimu nagamba, musawo, kunze naawe leero obulamu. Nga nze manyi olwedde yakoze eki, yazeeyo. Kati twabadde tukyaliyo, saawa nga ziri mu 7, kuba omukazi yabadde alumwa nnyo. Saawa nga ziri mu 7, agenza owulira neighbour ankubira nambuuza, musawo mwoli mu nju? Nensirika. Nagamba, musawo okyali mulamu? Yakimbuuziza emirundi 5. Namugamba olwaki? Nagamba mu nju yo musigaddemu baafu nakadomola. Neŋŋamba okakasa? Era natambudde butambuzi nenkomawo. Nagenza otuuka nga byonna byayidde dda byonna, nga sikyalina kyentaasa. Ne baneighbour tewali kye bataasiza, kuba bagenza olaba omuliro nga gwayase dda, engeri gye tutalina namasannyalaze. Saategedde engeri gye yayingidde, kuba we nabadde ngenda ku mulwadde nasibyewo, nasibyewo nekufulu nengenda. Ja anondoora ng'afuba nnyo mmanya wendi. Saalwa naye gyali just myezi 3 nendala nga sijja kola ki kusobola beera naye nenkiteerawo. Nali nkyalinze ku ssomero yinginiya. Ebintu bangambye nti dokumenti zange yazigyemu naye sinnakakasa kuba sinnazirabako. Mwabaddemu dokumenti zange, emifaliso ebiri, ensawo ey'engoye, mwabaddemu ne waya y'amasannyalaze landiroodi wange gye yaggye ku mwene ne kamita box. Byebyo ebiringa ebirimu ebyamakulu kuba eyo mbadde naakaddayo sinnawezaayo mwezi.